Oi! Enkuba ogiwanuddeyo! Nambi ono gwe ntambudde naye. Nambi mujjeyo. Ebadde saga. Ani bati wanuka wanulayo. Basi abugembe yagigambe eveeyo. Basi abugimo nagigambe wanukeyo kati naye. Evuddeyo. Evuddeyo. Omulungi akyali ku MOS Media nyongera okubuuzaako ne nkwebaza gy'otuusaako engalo olunaku olwaleero twatuuse dda mu cricket oval e Lugogo olunaku lwa nkya gwanga mujje Lugogo legenda Dr. Singa Chameleone Joseph Mayanja lwagenda okuba n'ekivulu kye ekya gwanga mujje twatuuse dda e Lugogo okubanga tukunyonnyola tukutemeratemeramu embeera bw'eyimiridde nga bw'olaba emabega wange wano w'enyimiridde ye stage ey'omulundi guno gye bazzeemu okukola omulundi ogwokubiri okusinziira ku ebyo ebyaliwo 2 weeks back ng'ekivu kino kyali kirina okubeera ng'ennaku z'omwezi 14 ekitasobola kubeerayo olw'enkuba n'embuyaga eyamenya stage this time around stage ya Joseph Chameleone bagikyusizaamu ku mulundi guno yali sayidi eri nga stage z'abayimbi abalala bonna we zize zibeera naye this time around bagikyusizaamuko ne baba nga bagiteeka sayidi wano ewali stage ya mwana muwala Cindy Baby we yaliko mu kivu kya Cindy Baby bumpate bwe njogera mu nkyukakyuka ya stage osobola okugitegeera this time around bagijje ewali stage ya Spice Diana ne bagiteeka ewali stage ya Cindy Baby wano ewali stage ya Cindy Baby ng'ensonga lwaki bagitadda programu eno ekutusibwako Haji Miti omusomi w'eddwa gwalina ebizibu eby'enjawulo ku mirimu oba mu bulamu obwa bulijjo oli mulwadde olina majjiini mukubire ku nnamba y'essimu gy'olaba wansawo Theron Music Group of Company nga bano bakola ku mikolo egy'enjawulo gwalina birthday party olina mbaga bagaba obutebe sound system bano balina ne studio ecodinga music ku muyimbi atandika n'abaliko bakubire ku namba y'essimu gy'olaba wansawo abantu waliwo akazimbe ka National Council of Sports ng'era bw'oba oyinza okulaba abantu waliwo akazimbe emabega nti bazimbye stage omulundi guno nnyimpi okusingako nnyimpi si mpanvu ng'ekizimbe nti embuyaga ne bw'eba ezzenga y'amaanyi ng'embuyaga eyajja last time tesobola kubanga ekuba stage eno because last time stage eno yakubwa embuyaga enkuba eyatonya n'embuyaga zaakuba stage but this time around webagitadde wano nti enkuba ne bw'eba etonye embuyaga ne bw'ebeze eba tesobola kumenya stage eno era nga stage eno ekoleddwa mwami Steve Jean owa Fenon Records yagizeemu yagizimbye nga ku mulundi guli ebimu ku bikyuseemu ku stage eno bwe mbanga kunyonyodde nti ku mulundi guli stage baali bazimbye mu shape yayo bwe yali eze baali bazimbye leta M ekitegeeza mayanja but this time around tebazimbye leta M bagizimbye mu fomu ya V oba nyinza ogiyita ya U-shape valley bwemagizimbye mu stage eno kitegeeza nti ku mulundi guno bakyusizzaamu mu nzimba gye baali bazimbye naye nga byo ebiwawaatiro gye baali bataddeko mu sides bigenda kusigalawo ng'era bw'olaba nti abagenda mu maaso n'okuba nga bakola ebiwawaatiro bino bakyagendera ddala mu maaso n'okuba nga kubikola bakubanga ku mulundi ogwaleero nti bakozeemu mpolamukko okusinziira ku byaliwo nti ebyuma byali birina okubeera nga biddamu okubeera nga bivaluingwa by insurance okusobola okusasula mwami Steve so ku mulundi guno kyabatwalidde mwakabanga okubanga stage baluddewo okubanga bagikompulishinga naye nga bategeezezzaako nti bwe zinaagenda okwerera olunaku olwaleero ku ssaawanga nnya stage eno egenda kubanga ewedde era nga tusuubira Dr. Joseph Chameleone okubanga ajja akole rehearsal wabula emabegakaawo enkuba egenze n'ejjamu ebigambo nebyo nga bibadde bingi nnyo bayimulayo ku Facebook Twitter everywhere it was trending enkuba etonya abantu bonna beewunya bagamba yii okuva stage eno lwe yamenyeka enkuba ebadde tetonya but this time around enkuba evudde waki ekireese enkuba okubeera ng'etonya abantu bangi beewunyisizza ne batandika bannayo gravity akoze bwati naye enkuba ebadde ekyatonya Dr. Joseph Chameleone azze naayimirirako mu nkuba n'agiraba era enkuba n'egenda n'otegeeza nti buli kimu kijja kubaawo gwe gwenyinza okugamba ku MOS Media era ali eyo nga osuubira okujja mu concert eno eya legendary gwanga mujje olunaku olw'enkya Chameleone agambye nti kegwake kegutonye kakibeeki oba stage eddamu kugwa oba ekola etya ajja kuyimba naye kinaaba kyetaaga kuleeta kamukalakaasa abantu ababiri abataano ekikumi enkumi emitwalo obukadde abanaabeera wano mu cricket oval ajja kubayimbira ku mukalakaasa katugambe nti stage enaaba terededdeewo naye nga kyonna kigenda kuggwa olunaku lwa nkya olwokutaano ekivulu kino ekyaggwanga mujje
kiriwo enkya olunaku lwakutaano era nga kuyingira 200,000, 500,000, tebo za 5,000,000 ne 3,000,000, naye nga batugambye za 5,000,000 zamaze dda okwanga ziweddewo. Abaleze 1,000,000 baada ya sekachasa table bill okusinzira ku test case big security biguruguru Uganda police etegeza ako okusinzira ku mwogezi wa police ku OSG bategeza ako nti security eriguruguru nga ku mulundi guno ebintu bingi ebikyuse erugogo wano bwoba aliko mu kisaayi wano erugogo nga walaba last time ki ekyaliwo n'awajja tugoberera ku MWZ media nga tujja tukulaga embeera oba asobola okulaba ki ekyaliwo last time ti VVIP tent bali bakitaddewo mu kisaayi but this time around tebataddewo tent era nga boolaba nti VVIP nayo egenda kubeera open kameleone asazeewo ekisaawe akigule asazeewo ekisaawe kibeere nga kiri open ti omuntu yenna anajja aleme kwekwasa mbu abate bataddemu tent ne bafunza ekisaawe ayagala ajjuze ekisaawe buli anaamulaba na buli anajja akkirize nti ddala is the number one wa Uganda mu music industry. Tusuubira abantu abawerako okujja mu ggwanga mujje byonna ebigenda okubaawo. Tusuubira ebintu bingi entertainment ey'enjawulo nga government line up eriko abayimbi abo bokka betuyita cream in live band abayimbi abo bokka abalina music gw'otuule waka n'owuliriza n'onyumirwa ng'olina efamily yo n'okyamuka nga bakulembeddwamu legend doctor Jose Chameleone. Tusubira Palaso okujja okuyimba, tusubira Wizoman Mawizo okujja okuyimba, tusubira David Lutalo ajja kubaawo, Papa Misachi Semakula ajja kubaawo. Ndoza botunuira list y'abayimbi otegeera ki ekigenda okubeera mu kisaawe wano Lugogo. Egenda kubeera serious disco, serious music. It's not going to be a joking music anywhere. So embeera bwetyo bwekyayimiridde mu Lugogo, abakola ba service provider bakyakolera ddala, abazimba ebintu ebyenjawulo era ng'ekiro kyonna tugenda kubeera wano nga tukyakolera ddala. Nga bwe nkugambye nti gates zigenda kuggulwawo ku saawa 2, gwe wenna yali ya booking a ticket for the first time nga tewasobola kukozesa tiketi yo kw'ebyo ebyagwawo, bakuteeza ne bagamba nti jangu ne tiketi yo egenda kuba eyingira, togenda kwetaaga kuddamu kugula tiketi indala. So ffe tubakubiriza bukubiriza nti mwenna abali eyo abanajja mu kivulu kino mwanguweko mujje. Twogeddeko ne ku munnamawulire wa Chameleone n'ategeeza nti rehearsals azizzeemu, weeks ezinebbiri z'abadde akola rehearsals azizzeemu era njayambaye ngamba wakoko Stuart abannyonnyoleko ku mbeera bw'eri, Chameleone ali mu mbeera ki, ki kye tuba tusuubiramu na lwaki abadde atambulatambula nnyo mu makanisa ensangi zino nga agezaako okusaba n'okusiguukulula ekyo kyonna ekyasuula stage ye okubeera nga kivaawo this time around. Amanya gange nze Mako Williams era nga nkusaba busabe sharinga, likinga, commentinga ku programu eno for good update. Byonna byonna ebigenda okubanga bifa ku show ya Jose Chameleone gwanga mujje 2023 Lugogo Lugogo. Tugenda kwa tutusako butelevu wano ku MWZ Media. Mwuriwe omuyimbi ali mu mbeera ki, kiki tuba tusubira olunaku lw'enkya? Omuyimbi mwetegefu nnyo era nga bulijjo era nga bw'azzaabeera mu bivuli ebiwedde byonna mwetegefu yaso zaawedde ate yayongedde namu ebirungo kemamu wamu weeks ebbiri ziri yayongedde muko embeera kati ali biri ebyamabega yabivaako batugamba abivaako ali physically emotionally health wise ali fit nnyo, he's in very perfect shape. Yes, tegeza yetegeza bwetegeza kuba bana Uganda atusubire okola ka sound check ekiro ky'olwaleero babyonna byawedde just linda bulinzi tusumulula kubanga mu tuyinayo sound check era ng'omuntu yenna ayagala okugabula ekirungi ekiwooma ayinayo okwetegeka ku venue sound check ejja kuba yakawungeziko. Yes. You have been there for a while era olabyeko concert za Jose Chameleone ez'enjawulo. Osobola otuyamba temeratemera mu biki ebizeibeerawo ku show za Jose Chameleone era omuntu abajja kikyaba abadde aliyo nga tannakiriza kijja kikyabajja nga yeesunga ennyo nga bwomanyi Jose Chameleone. Jose Chameleone awatali kubuusabuusibwa ojja osuubira ekisembayo ye full package, omuziki we guli, abategesi nabo balungi. Chameleone ye muyimbi gw'ojja ku show ye nga tobuusabuusaamu nti oba kinaabeera kiti oba kinaabeera kitya. As long as show jeri which is true ya kubeerayo mbaka kasi chwa na Uganda mbaka kasa ne wetonya ne weguna yaka show jeri amanye nga kasi zamanji. So Jose Chameleone mu musubiremu emyaka jona chemuze mu musubiramu nti agenda tu omuziki omulungi era tujja kuvana nga tuli ba mativu stage ngero de omuntu atira kutye bugenze ebirungi birwao stage twala niko jizimba ku mande lero lwakuna era nga bw'ogiraba eri mu final touches almost ewedde.
obukodyo bwa batestesi kiri wa kirabako titwagala toddenga chechimu ero kiraba kyanjawulo no mulabi wa fali eyo twagala enchaji arabe nti kinate kyanjawulo atera chechimu ate obache chisinga nako yesemu Bwana Stuart ekibuzo kyange kiri nti omuyimbi ono yali yasoka nako ya rehearsals naye omuyimbi otetulidde nnyo ku nsonga ya rehearsals zabadde azikola the weeks is the same year. Rehearsals chenkanye zali ziwedde. We twatukira kushera kisubirwa nti yali amazo okukola rehearsal yali mwetefute 400%. Ku mulundi guno kemwamwongeramu omukisa guno oba Katonda keyamwongeramu omukisa guno ogwa weeks ebbiri aina special package yamwe mujje mugirabe. Aina kalaka yatongereddemu ko. Mujja kujja mu kalabe. Abantu badde bebuza ngatambudde nnyo makanisa ensangi zino abadde anoonya mwoyo mutuukirivu. Wadde bamulamu makanisa. Munnayirwa kuba nti kamera zimubaddeko nnyo mu weeks zino ebbiri. Jose Chameleone tubadde tusabe banga lyonna tubadde mu makanisa gonna ebanga lyonna ne bwe tubadde washo ne lwakuba nti ebyaliwo byaleeta attention nnyo kati mwe kyabalabikira nga atambula kanisa ku kanisa ne musajja musabi mujenja wanga mujje lwakuba tulisuubira wano. Yes sir. Abantu bakakasa abadde balina tiketi zaabwe enkadde. Tiketi enkadde bajja zikola. Please zikola era tuze tukiisa mbulango bonna tiketi yo jikume egenda kukolenja. Tamutidde nnyo kuzooza ku nasa. Za kusikaninga era ayina enchupuli eyaffe zetojja za kyuma tugenda zisikaninga. Miryango gya kugulawo sawa meke. Sawa bbiri nga bwe twakola luli. Sawa bbiri ez'okumakya. Yes sir kuba tubasuubira mu bungi nnyo ddala. Yes sir. Ate oyo